Achadachi bambi, mwami Amoti, owa Alimba, Alimba, Alimba. Avude na yogera, ensonga Lwaki, yabadasi bidua, era, butiabu yavude mukomera. Bampita viki omukutu nsinzi deku viki exclusive. Gwewe natana bakubera nga wategede. Amoti, onakuluo kuo segulo yabada kuatidua, era watu naberanga galirwa ku polisi na bweru. Nebi nobya zebitia, kekatambi kenze nkudize mabega, nkubulile na butia, Amoti wagezeza kuo kubera nga yenyonyolako. Aweli nkola yange video nksale soko jimpeleka like gwe mkwano wange, abobanga tena bakubera nga jikampera. Songa nangu watana tu inga kumbu tongole, mkwano kusabi embu ombe, subscribinga, bobo mazo kusubscribinga kumukutu kwata mkadeka jie mchigambo personalize, okateke mchigambo all. Echo no chiku soboze soku verango funa latest updates okuva mubrika nyumero kegwanga Uganda wona awe tugenda maso no kuveranga ate tujitera yo. Kakati ntambula ne haje tikalodo mulombi wedua kuwa mwena baline vizuwe vienja ulo nchi edua zeze sigika gweto kiliza kuverayo ofumbagata nene vizivu angedue sobolo kuchikumalida. Tukoze na yo kumalaka vanga chechira gobwe siguwabwe. Songa ateye skin mama bute wardi baku asaganya nsonga zavulu njibu hava chiala kunyirira na kwebi ula. Wandia gado kuverango kwa tamchizigo na yenga wera likiride vizigo vyocha vizigo vikonya vantwe cha skin mama cha terera gwayagala okusigala munacho kala yo mbuddugavu bo mba brown bo liwa kataketa kesigala awo era aina products ezenja ulo esobola kubera ngazi kuwesa kitibwa ngo muchala sangba na Mirembe Road opposite Link Bus asija kusobola kubera nga nera bila extreme sparkle banonga bakwasaganya nsonga za kisengena bulili gwa no muchala yandi agadde okubera nga wefula kaguje musongezi mu awe wali echamacho. Kakati nkoze ne joero still ku kamera. Echisoka omwami Amoti omubalanguzi okwose gulo lwa lero lwa kumeka lero lwa kuna akitegezo nakulu okubiri yakwatibwa akaungeezi kolwo n'atwalibwa ku polisi y'Enabweru awonga ku koti waliwo nga ku kisaawe ky'Enabweru waliwo polisi yeyo polisi y'Enabweru so we yakwatibwa n'atwalirwa era nga omusango gwa mutwaza gwa kukuba makanika okusinzira kuluna kuolwo abasobola okubera nga bogerako n'omuntu ne complainant oba yaliye mulugunya yali asibisiza Amoti omubalanguzi makanika yagamba nti Amoti yamuwa emotoka ajimusibire yingini makanika ono nakola omulimu nga bwe bagukanyako bwe kiti Amoti najja n'atwale motoka nga tasasudde ate ne bamugamba nti kyabulaba okuvuga emotoka gye bakamala okusiba yingini nga tosose kujiwa kabanga Amoti n'avuga emotoka n'agitwala mu lugende motoka still ne damu nefunirayo obuzibu olw'obusungu obungi mwami Amoti omubalanguzi abwatyo yakomawo okugalaji n'obusungu obutagambika anayisa samu omwami ono makanika MP nga amulango okwefula kyatali emotoka y'okubeera nga yagiddako n'agyonoona. Wabula Amoti oluvuddeyo mu kkomera olunaku lw'eggulo n'ategeeza nti tebyabadde bituufu mwami ono alimba alimba era nga alimba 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 teyasobola kubeera nga agalula luyi lw'eddumu kuba era ye n'akakasa nti ekyamazima yakomawo ku galaji era emmotoka yagitwala teyeewakana naye agamba nti ono yamukwata amataayi teyamukuba luyi yakwata makanika mataayi nga amunenya n'okumulanga okweyita kyatali okweyita makanika n'azannyira ku mmotoka ye ate bwatyo n'atasobola kubeera nga emmotoka y'omusajja agitereza so Amoti n'agamba nti omuvubuka ayina bingi byamunoonyako oboolyawo naye makanika yategeeza era stiri ku lunaku luli nti emmotoka azengaji mukanikira okumala enfunda eziwera obe bange dene naye ng'ensasula y'omwami Amoti awoza mpako ku kisumuluzo kankole mu road test nkankomewo nga bwatyo bwagenda maso n'okubeera ng'akulupanya makanika ono so I think ensonga etegerekese bulungi Amoti yagamba teyakubye naye yakutte ettaayi teyabalangudde musajja mpi so ya mukute bukwasi matai makanika gamba ya mukube mpi so I think ndo zensonga za sortingidwa out ila katusubira okubera nti ekyo kya settlingidwa kyawedde gwe ne yabadde ategeddeko nti Amoti mukwate nkutegezeza Amoti yavuddeyo yabadde ku polisi y'Enabweru kyabadde confirmed sayagadde kujja kola mbozi eyo naye emboozi
musaze onji bawe mbulambulu kufubwalo oluvanyuma lw'okunoonyereza byonna ebituufu ebyabadde ku ground. Bampita Vicky tusinkane mu updates ezidako we 10 mukumanya n'okutegera ngo subscribinga ku channel.